bakugambye byo bigambe bali ate bali kiki zinzo nsobedde lwaki tokkiriza ekintu kye kugamba lwaki nzikiriza kiki ekitutuusa ddala ku kino lwaki tutwala okutuuka busente kyobwa okutusokwa ku sente z'olina ani gw'ofuula omwana omuto n'okanula amaaso ku sente za nnina eziriwa gw'ani atakanula maaso ani akusinga okanula amaaso obuliwa abantu bakuwulira tuswala singa wayogereddewo ekituufu n'oŋŋamba ekituufu kavuma nandibadde sikulinaako buzibu naye ka njagala kulaga obulimba bwo n'obuyaye bwo obukumpanya bwe bukutuusiza ekitali kituufu kiri waki enjogedde nankunyonyola naye gwe owakana basasula sente mmeka basasula sente mmeka emitwalo munaana eja wanga nnabadde ono omuwala nangamba nti basasula emitwalo abiri ate bw'otankwata bulungi ngenda baka kasanti nawano ennyumba sizizo anti obamanyira nnyo nkwata mpola gwe gundi nawali mukazi owasula nja mugamba ommanyira nga lwaki empulira njireke empulira ndi taatawo nasigirandi oli muto wange n'omutunuulira nno kitange waawo atasobola kuwerekereza n'aleka omwana n'afuna ezize lwaki tetuleka ne tufuna muzino eno ensi tulyako makola naawe galiako nange ndyagange muwala jangu leero nno ng'ogenda okuswala okomeyo wali wabagamba otya nti n'ennyumba zizo ŋŋenda kwaby ebyama byo gwewe otankwata bulungi ne mukazi wonja mugamba nti newali woosula twakwawa obuyinga ekika kuba jangu oli otya muli babiri sagambye nti mbeeramu ne tedi yono tedi okusasula waŋŋambye gwani jina mukwano gwe jina mukwano kati zino ennyumba za sente meka nze ataani mpozinagambye meka gwe waŋŋambye gula omusasula sente meka anti olaba obuzibu obulio tize sitera kusasula ate tedi yasasula yakwata risiti omaka omukanga gundi ndeka omutiisa ndeka bano bantu batuwa sente so batwalanga atwala buwala bavemu tufune abalala